Yes, for additive view, Jimbani, this is a card. The canoe must see you want your number, Limotia, and now over some subscribing at a Munigene Cadem, but the cavalry cutter, and we ever since Muguanga, if your own man in Bebaza, in Bagamati, Muliba Boding, Abel Muguanga, the America, University of Chicago, Bebaza, Abari Canada, Toronto, Mikwano Jangi, Muchivi, Serunjoji, Muguanga, Haria Germany, Wali Echibuga, Bachita Bali, and Kumedeko, the following, Abari Uganda, Kampala, Wakiso, Mina Bagamanti, Muliba Boding, Abari Masaka. Mwenye jamu sisi dokuwanga mufuru ingo kwetu kwanga Uganda, Saudi Arabia, Kuwait wali mugwanga ya Iraq, Baghdad, America, University of Chicago, Bagamanti mwenye bama nyo comment nizewa mwenye jamu sisi dokuwanga mujifuru inga Bajita Faali TV ichuja mauli nyemba nago each and every single day just following us, subscribe inga nyiga kade speaker wa parliament Rebecca over ya liko speaker wa parliament Rebecca alitwa la kadaga musunyo kwanga mkoze nisibu ningamba speaker yali speaker embele tabusi omucharo baya bachi obamu wakatuwa obamu wabichi obachichi tewali amanyi tewali amanyi nga speaker gwawo ekyamazima agwawo ekyamazima agwawo ebyaddala agwawo watigaze bifananyi bino omucharo ono omucharo tudamu okumala mu kamera aba ayongedde okubanga atabuka nokubanga akoga nokubanga akyankala endabika ye nokubanga endabika ye efuukukira ddala bwategeeza ebifaananyi bino bino ebifaananyi si bye bifaananyi byanjawulo ku bifaananyi bibi bitwakola ki bye twasooka okubanga tulaba ku mitimbagano egya social media ekyebuuzibwa sipiika wa paliamenti oba yaliko sipiika wa paliamenti kiki ekola ki akiki ekimu kwachi ekimuyitaitamu kama ekimuyitaitamu ekimetedde okubanga afuukuka kino okubanga endabika ye efuukuka gosibya kiyinza kuba kiki butuwa ayinamu ebirwadde bye ebimutambulya mu sistemu y'omubiri kiki eno bagita fa TV subscribe onyige kale nenga munange obulamu mukazi watu bugendera okuvalo yava ku kifo kyo wa speaker embera yatabuka mukazi watu obake kimuyonka manyi muntu okubera ngo ene kintu ekikuyonka muli munda mubiri obe kintu ekikubala embirizi ekintu nga kimugwa system yo eyo mubiri kigimalawo kati ye speaker ebisi abisinga olusiri abantu abanindwa denga ziba mugula mpola obutwa kijimu ku bintu ebikyasinze okubanga bimugula system yo mubiri bukumugula system yo mbine bukumugula obutofali bonna olwanyisa endwadde zo mubiri nebuzimugula bonna buto kogenda okukutanga wena oweddewo ebyo n'endwadde kale ezimu kwezinza okubanga zikwaki zirimu omuntu mpola nga zimunogula ebisisinga kosa butofali obutofali bunafuwa okakana ngokoze ki okakana munnaye ngozikide okakana ngoluzinzi obulamu kati speaker wa parliament ayina ebirwadde ebimuluma oba si ekyo baamu wakatu ati kyekiyinza okubanga kirima speaker wa parliament ekituufu ne bagita Faali TV yugi musubscribinga munyige kade abali ekata Saudi Arabia masinza mugwange lya Oman mbebaza nebagamba nti muli babode nnyo okubanga mumufollowinga updates mba nazo each and every single day gwe ekikakatako kikimu kyokka ku following go subscribing onyige kade ajja ku receiving abo notification nga ntaddeyo video wano ku Faali TV nga speaker of yaliko speaker wa parliament ajike bisawo yabera mu kifo ekyo entalo zaali nyingi nnyo oba oli awonena okwesanga nga bisawo yavira ku kifo ekyo nga bisawo bamulungiramu akatuwa ng'agenda kamumogola mpula manyi eriyo obutwa obutte mpula manyi naku ne bakizuula abamu baali bamanyi nti obutwa omuntu bonya obutwa ofiirawo naye kati abazungu bakola obutwa obulala nga bo bukutta mpula ebintu bagenda bekwaki bagenda bali apugradinga bagenda bapugradinga mu nkola mu bintu ebyenjawulo obutwa baali bakola buttirawo kati saa zino bakola buli obukubogola mpola system y'omubiri mpola nebukusaanyawo wenna nebusaanyawo ekibumba nebusaanyawo ensigo bwe bityo kati ogenda otukesera nga mu system y'omubiri nga tokyayina kyoyinamu ekibumba bukisaanyizaawo omutima gubutuuseeko gutandise okubusaanya okugusaanyawo mpola busaanyizaawo ensigo kwegamba nga tokyayina lugendo ekivaamu ng'ofa subscribe mweraba.